omusajja atamala ako naye ngaate owulira oyagala okwongeza ku size yo, muganda wange tuula kakkana nkusomera ebika by'eddagala by'ogenda okukozesa. Muganda wange mukutandikira ddala, njagala sooke weebuuze kiki ekiviirako omuntu okubulwa amaanyi g'ekisajja, ye kiki ekiviirako omuntu okubeera ng'akendera size. Muganda wange ebiseera ebisinga tubeera n'abakyala abo ng'olumu batuwagala, naye ekigambo ky'ekisenge wekitandika okubeera nga kibulamu ogenda okukomekkereza, ng'omutima gutandika okuwankawanka ogenda okukomekkereza nga abadde akwagala ng'ate agenze ow'omulala, ate wo obimanya n'oyomba. Muganda wange kye nsobola okugamba, weetetenkanye oba weetereeze, bw'obanga amaanyi go matono weetetenkanye onywe eddagala. Oba oyagala kwongezaako, tetenkanya lino eddagala, ogenda kubeera nga ofuna ky'oyagala nga ggwe omuntu. Muganda wange ngenda kusooka nkweyanze okunfollowinga, era ng'amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Muganda wange obanga oli mupya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno, era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala eryongeza ku size n'okubanga lyongeza ku maanyi g'ekisajja nga tunywedde linywe. Muganda wange ngenda sooka nkubuulire ebintu ebiviirako omuntu okubeera nga amaanyi g'ekisajja tagalina. Omuntu buli wabeera ng'alina omugejjo omungi, amaanyi g'ekisajja gasobola okumala. Omuntu yakozesaako masturbation n'okweraliikirira ennyo bitwala amaanyi g'ekisajja n'okubanga wanywako ku biragalalagala ebingi, ng'olina sukaali ne pressure. Muganda wange era bw'obeera nga obeera awo ng'amaanyi g'ekisajja tugalina naye ng'ofukaafuka buli kadde, era nga buli kaseera ofukaafuka, kikuleetera okubeera ng'amaanyi g'ekisajja kakendeera. Muganda wange okubeera nga obeera awo ne weeraliikirira nnyo, n'okubeera nga muganda wange tosobola kubeera nga osiba omusulo oba nga ggwe omuntu, ng'omusulo we gujja guba muzibu gwa kusiba era nga gukusumbuwa okusiba nga ggwe omuntu, era nga ne w'oba ofuka omusulo teguggwa mu kawago ko. Mulimu abantu nga waba afuka omusulo teguggwa mu kawago, ng'afuka obutonyeze ne butandika okujja nga bweyitiriza bungi nnyo okwekutula, ng'obutonyeze olumu bugenda ne mu mpale, ogenda okuggyamu empale w'oti ng'obutonyeze mwe buli amaanyi go naawe ag'ekisajja gaba matono. Muganda wange mulimu abafuka ne bafuka n'omusulo nga gulimu omusaayi, naawe amaanyi g'ekisajja gaba matono nga ggwe omuntu, omusulo ogubala nga ogufuka gw'okubabuukirira ng'obabuukirirwa ng'ofuka, era naawe wennyini obeera amaanyi g'ekisajja gaba matono. Muganda wange era bw'obeera nga ofuka olumizibwa mu kabutobuto, naawe amaanyi g'ekisajja gabeera matono, era obeera obuseke bwo buba bwafuna obuzibu, era nga busobola okufuna endwadde za kansa okwekutula. Kiba beta n'obeera ng'ofuna okwejjanjaba nga ggwe omuntu, osobole okubeera nga obeerawo oba ng'oyongeza amaanyi g'ekisajja, n'osobola okubeera ng'oyongera munda, n'osobola okubeera ng'olwawo okumala, n'osobola okubeera nga osobola okutwala buli kimu ky'osinga okwagala mu dduniya ya Mukama ŋŋamba ng'ogizina. Muganda wange ogenda kunfunira akakalaamu era onfunire n'ekitabo nkusomere eddagala ly'osobola okunywako, n'ozza embeera mu nteeko. Muganda wange ogenda kunfunira emirandira gy'akava wala, omala ofune emirandira gy'akava wala, ofune muganda wange era emirandira gy'embaluka, ofune n'emirandira gy'olukandwa era muganda gy'olukandwa n'omukondwa, era muganda wange ofune emirandira gy'ekkajjo ly'enjovu, era ofune n'akasaana naye nga mirandira. Muganda wange ofune emirandira gy'akasogasoga. Muganda wange era onfunire emirandira gy'akamyu nga yo n'asiwa, ofune omulondo, ofune omubolo, era ofune musitula, era ofune entaseesa, ofune amatungulu naye amatungulu okufuna mirandira, ofune n'emirandira gy'akamulali, era ofune n'emirandira gy'olumwanyi omumwanyi zibayita kofi, nazo zifune muganda wange. Ojja kungattiramu muganda wange emirandira gy'omuyembe n'egy'amapeera, egyo buli muntu amanyi we giri oba buli muntu asobola okumugamba ti nno giri wano, ongattiremu n'emirandira gy'omululuuza. Eddagala lino ogenda ddifumba, bw'omala oddifumba ne lyesera bulungi
teka mumu bisu gwenju chimwele daga. Nyota mpeko yonge yocha. Ogutu yane. Owanga manyi. Muganda wange dinyele wiksi bili. Ne mwele daga lina kubili nja ulogenda kubojira vienguwa vena. Mwriyaka wewo. Mkujuki za ntunde daga lia manyige chisajja. E daga lia manyige chisajja na bagamba ozina nozina. Ntunda muzina charo. Guliguwa muzina charo. Ozina noze na bako yito mzini kabaka. Na bagamba tunu gama zimu musaji hatu walu uyu. Bananga athena. Muganda wange nywetidagala omurundi gumu. Obeiringa treatment ujimazeyo. Ngaroda muku nywa dagala dala. Muganda wange ntuunde dagala ya mazigechara. Mazigechara na bagamba zime na kubiringe. Samu langa mnyalwanda. Lisele za telikaliza. Liuwa miano kubugu. Meriwa nisanude za infections. Galantina kubiri wofu nyenja ulo. Era muganda wange ntuunda. Edagala lyo kuwewa. Edagala ekyoge kisobola okubeera nga kikunazaako ebiseera n'ebikuliko n'obeera ng'osobola okuweebwa ku dduniya ya Mukama kuno mbaamu ebintu ebiremesa embeera eyo. Era muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako obugalo obwakona, era ntunda muganda wange bedroom issues zonna zonna ezisinga obungi. Tuyina eddagala erikomyawo omwagalwa, eddagala lya sipaloko erisala olubuto, erikola ebbeere era n'erikola akabina muganda wange. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe oba tusobola tutuuka bakolera delivery ne w'oba oli mu nsi z'abazungu ne w'oba oli mu nsi eza Muwarabu. Tusobola kuteeka ku DHL, Skynet oba posta. Oba ne tuliwo omuntu n'abanga asobolodde kutuusaako wonna w'oli. Muganda wange akuume atakuumira mpeera. Aba mpeera kye musinga okwagala naye azze okumpuliriza.